nti obugagga buno obwennyanja w'obufuna nga ffe baabufuna bujja butya nti we twali tukka wansi eno nga twolekera ku lugendo olwo era gye baali bagenda kusinza wakuba tebaayagala kisa mawulire nti baali bagenda kusinza n'okwebaza omusajja ono ku kiki yali yabatuusako obugagga buno lwankubadde ku lyato baakolerako obwenzi era abasinga obungi mwalabako ezi vidiyo nga mulimu abaana abawala abaali obukunyanga bwe baali bafaanana banywerako omwenge bakola ebintu eby'amaanyi nnyo ebyali biswaza ennyanja ennyo ekyaleetera okubanga akabenje kaagwawo naye ng'obugagga buno tebwaliko mitawaana omusajja ono atubuulira ku birungi n'eki bye baasinkananga mu kusinza buno obugagga bw'omusajja ono jjajja nnyanja abasinga obungi gye baayolokera nga baali batugamba nti bagenda ku mutima beach kumbe baali boolokera olugendo olubatwala kazinga ak'enjawulo nga bagenda okufuna buno obugagga bwe bayitanga obwennyanja agamba nti jjajja nnyanja n'abagagga abalala bajjanga era ba prominent abagagga abasinga we baatuulanga beekolanga mwaka biina akaabwako era beetuuma kintu kimu tibagagga kwagalana nga tebaagala bantu b'amabbali kubayingirira kumanya mbozi zaabwe newa gye bajja buno obugagga kumba abasinga obungi baagendanga owajjajja nnyanja ono n'abatwalanga okusinkana katonda w'obugagga oyo abasinga gwe boogerako the goddess of the sea agamba nti nze koolo nzija ntya okuwona okutuula ku lyato eryo wenala abannange n'abagagga bonna nga batudde ku lyato eryo nga bye bagenda okukolerako tebigenda kunsanyusa lwa nsonga baaletako abawala abali ab'enjawulo baakolerako ebintu ebyali eby'ekyenzi nze nagaana era navuga emotoka yange eya benz cross country ne nvaawo ne ntambula omusajja ono agamba atayagala kwatula mannya agamba kintu kimu nti ebintu binyumira amawulire gwawandika ebintu eby'enjawulo ebinkulako waya naye abasinga obungi amazima gali nti kintu kimu nti baali boolekera ogenda okusinkana omwoyo ogwo gwe bayita goddess of the sea katonda w'ennyanja ngeri yali omukulembeze yali abalungamya mu nsonga z'obugagga yali ayitibwanga jjajja nnyanja eyabatuusanga ku lwokaano olwo okusinkana guno omusambwa gw'ennyanja ogwabawanga obugagga omulungi awuliriza saagala obule tuli ku ki ku mulamu ogugamba ku mawulire ge twasomyeko nga gagamba nti the top secrets behind the boat cruise at Mutima Beach kyamaki ekyali ekyesukufu agamba obugagga buno twabufuna bwalimu nga tugenze okusinkana omukulu jjajja nnyanja nga tute kazinga kano akaali ak'emisambwa akaalimu obugagga buno bwe twasinkana agamba bwalimu ekintu kimu nti wofunanga obugagga buno weewalanga obwenzi bannange ne baganda bange bawummula emirembe baakola obwenzi ku lyato nga bagenda okusinkana omusambwa guno nga jjajja nnyanja yali abayise okusobola okwebaza obugagga buno bwe baali baafuna ekyokubiri we baafuna obugagga beeyisanga bubi ng'okutwala amataka g'abanaku n'okukola ebintu ebirala ekyaleetera okubanga ennyanja enyiiga ne ku lugendo lwe baali bagendako nti nebisobola okubaga tutatuukirira baanywa emyenge bakola ebintu eby'enjawulo tuli ku mazima amakusufu agali ku bugagga buno obwennyanja omulungi awuliriza tukyali kubaka buno obuyingira bwenja ndaba ono agamba nti taata webale tutuusaka amazima lwa nsonga tetwategera sitole eyali efa ku obwo obugagga obwo obwali bviirako boat cruise eno okukola ki okubbira naye nyanja tukoze tutya okusinkana ku mukulu jjajja nnyanja nabagambye enamba y'omukulu ono jjajja nnyanja erizira 752 8531 oba erizira 5 5 5 0076 49